Yes. Akumono diguno njaga tulave ugulau otia Facebook account. Gwe na wena wena nga oliku computer yo, tugenda iga unakula ilo ugulau otia Facebook account. Ujano njiga kumazera, nogamba www.facebook.com. www.facebook.com. Bagina kuleta Facebook account. Kati already muno mulimu Facebook account elimu. Era bw'otuukanga ku computer yonna nga kuliko Facebook elimu. Ojja wano nosoka logging out. Soka noja no logging out. Onyiga wano waggulu. Nogamba log out. No signing out alimu n'omujjamu. Kati bw'omujjamu bagenda kuleta ekyo ekifaananako bw'ekiti. Bw'oba olina Facebook account ogenda wano waggulu. Niba oba togirina nga toggulangawo okwo ojja wano. Ojja wano waliwo first name. First name nwa ndika mwerinya kangambe no paida kirincha just together satulabe kati nojja no teka mu namba ye sim namba yo ye sim 0751 nojja noteka mu namba ye sim ni tugamba 0751 08 24 14 nojja ne bakugamba new password kati password wano teka mu password jo uli ajjo solo kujukira mu tujja gamba people power 2021 ni bakubuza date of birth kati omwezi bakubuza diri wazaliwa notekamu date zo zenyini nolunaku nolutekamu kati deni notekawo n'omwaka kati notekawo omwaka tugulekawo then ni bakubuza are you male or female nonyiga female over male yes nogamba sign up. Yeah. Kino tulimu kuyiga okugulawo Facebook bagigulawo batya. Bw'omala signing up bagenda kukuweereza code ku simu gy'ataddemu. Tugifunye message. Ku simu yaffe bakuweereza message yiino enamba bakuweereza enamba n'oziteekamu wano gye bayita code. Era okebera ku simu yo n'olaba code yezo n'ogamba bakuweereza 28. 78 ze zo code ze batuweereza kwene namba y'essimu gy'otaddemu wali mu kusooka kasubire mujjukira bulungi twali mu kusooka watusaba enamba y'essimu ne tugiteekamu kati baliweerezaako code era bakubuuza did you not get that SMS oba tebannagikuweereza nga tonnagiraba onyiga wano naye oba ogira giteekamu n'onyiga confirm. Nonyiga continue, yes. Aha. Kati ni watu gamba, niti pamaze, kati Facebook, tumaze okujigulawo. Nenga, tucha ina process, ezitia agenda maso. Kati process, ezitia add friends. Kati wanuwa kulaga, solo kwa adinga friends. Niyo ulawa nga mwano, biba kuweleza ku Facebook, nga toina guwamanyi, nga toina guwayagala, solo bago, kwa no gamba next. Niyo wa ina goyagalo gamba, ono mwagadde. Nojja n'ogamba, ono madamu mwagadde nono. Mwabanyikako. Kati abonyizeeko basobola webaddamu ebati message. Ogenda kubagenda kufuuka bakyaliwo. Friends. Aha, tulina wano. Ekiddako, wano ogenda teka wakafaananyiko. Ekifaananyi okiteeka wano, naye onyiga wano. Bwomala onyiga wano ononye ekifaananyi ki ky'olina mu kompyuta. Tunoonye ekifaananyi ki kye tusobola otteekayo. Aha, tuteekeyo kino. Batuteekeyo kino mwana. Kaŋŋamire ye feesi y'omuntu kye kifaananyi kye. Yes. N'okisaayo. Ono atugizeemu. Katujja tuteeka ekifaananyi. Naye tulina bwe tuweereza friend request wuno agizeemu. Yes, ekifaananyi kigenzeeyo. Aha, ekifaananyi kimaze okugendayo. Yes, kati ono akuweereza hey, osobola omuddamu hey,
utrendi so nyumyo lavi friends Facebook ikati Facebook tumaze okugulawo bwaba te bagulawo Facebook we naba data manyi ogenda ku internet noteka mu www.facebook.com bomala newe oteka mu amanyago noteka mu namba esimu noteka mu password ne bakugulirawo ne bakuleza ku mikwano gyosola ku nyumyo yako najo ni jiweleza message bwaba mala noteka mu profile picture bomala obo tandikira ku nyumya na abantu abaliko katika tujja tunyumya muno na madam bamwise Julie Powers. Yes, Wagamba, how are you? Mm-hmm. Powers. Eh, neguna mulembe gwa Powers, Bria People Power, katindaba Julie Powers. Ah, yes, how are you, Julie? Kati, ngo jango, no nyango, gamba, aninayu mkwano wange, kati, invite, ufunotia emikwano ku Facebook, abantu goma nyiti, anina manyanga kozesa. Facebook ngwe agala abere friend wo on Facebook kangambo ino mwana gwali osumye ko nayo mujukira amanya ojja ono waguru noteka mu eba muitani okay ngambe ngambiri nyaki ngambiri nyaki ngambiri nyaki ngambe Joan kabagena kulira ba Joan ibonna kujja ngo osolo okujukira yo Joan yenna kakangabe Joan tawuyo bamukuletera bamwe mukuleta kugamba yone kugamba adi bonyiga adi omu sindikide friend request bwajajira beri side ye ajja kudamu baba akagadde bakujukido bakusimi bano bonna joint baweleze request aha kati e tujye tunyumia mne Julie Powers I'm good I'm okay dear that's great winza no mubuza where are you yes aha kati omanyotia request e unyimiyotia omanyotia abakusindise friend request onyiga wano webabera abasindise message babera wano ero mulaba tulina yo Julie Powers ehi wano webabera notifications yongera kumanya tutorials za fokuzigo babera ojja manya notification cheki e messages cheki bazidamu batya request zititya bina tujja kwa tugenda maso tubiyiga in kasubi oh abera kasubi wow kati ngamunyumya paka so kati checho che Twitter okugula o Facebook account otandika kuno kunyumya nabantu abali mitala wa mayanja abakuli okumpi abali je bali yonna yes Twitter bila uli kulaba locked tutorials nange Emperor da Pimpera wano ku Pimpa promotions. Good night.